Mbagala nyo na jemisiziro kubanga muko belida. Amanya agange, nzisega wa mureshidi. Itakunambe lia wansi, dagali ya abo, uja kubelanga, uja njaibwa bulungi nyo njini dada. Katika akati, waliwe bifana nyebya genze maso n'okubeeranga bitambula. Nga bila gomsa jomu, yabadayo cha embwa. Banange saagala kuvumirira mirimu gy'abantu bamu naye ale kya makulu nnyo okufaayo okwekolamu ebikwekweto n'okumanya munnaffe gwe tukola naye ayokya ennyama yayokya yaki omanyi waliwo abucha ze mutera okulaba nga abamu mu kifo ky'okutunda ennyama y'embuzi batunda ennyama y'endiga ne bafuula nti nno ya mbuzi kati okumalawo okubuusa buusa okwo wabeerawo abamu abakwata akakira k'embuzi ne bakatunga ku ndiga oba ne bakateekako we bati gw'olaba akakira k'embuzi olowooza nti ennyama ya mbuzi naye ate bw'ogenda kulufula eziri siriyasi era osangako akakira k'embuzi ng'ekyamazima si katungeko nga kwekali kubanga obwo obutale ne lufula bibeera ne bakiyamaani kiyamaani ng'avunaanyizibwa ku mutindo gw'ebintu ebirimu okusobola okulaba nga tebavumaganya katale kaatwala oba kaakulembera kati ono omwami yalaze nga ali mabbali alinga n'ali mu kyalo nga bali waliwo omutwe gw'embwa waliwo n'embwa endala ennamu ndowooza nga naye eri mu lusuubo ng'agisse n'agitemaatema ng'era ateekateeka kwokya era nga bw'omutunulira mu myaka alagira ddala musajja mukulukulu kitegeeza w'abeeredde omukulukulu omulimu abeera munnange yatandika dda okugukola naye abo abantu babeerawo ne bakireyanti baabwe ng'amanyi ti bwe mpita ku luno oluguudo waliyo ogundi atera okungulako obucomo n'ebirala kale mu mbeera bw'etyo abantu bwe batyo babeerawo ne bavumaganya emirimu gy'abannaabo kuba abantu bangi nnyo abookya ennyama abamu nga bagyokyeza ku makubo abalala ne bagyokya nga batambulira ku kigaali n'atambulira ku kigaali nga bw'ayokya abalala n'akwata ekikebe bwe kiti eky'ekyuma nga mwe muli obucomo oba obunyama kati kakati waliwo omuntu asobola sipootinga nti eno ennyama ya nte eno ennyama ya ndiga eno ennyama ya mbuzi naye kizibu nnyo omuntu sipootinga nti eno ennyama ya mbwa lwaki nti eyente oba ogiridde nnyo n'ogitegeera nti eyente ebeera bw'eti ey'embuzi oba ogiridde nnyo n'ogitegeera ey'endiga oba ogiridde naye n'ogikola ki n'ogitegeera baffe ey'embwa oba waakagiri emeka kiregeeza nti olw'okuwa akacomo okulya tosobola ku identify nga kati eno yaawa okulekera ng'omuntu alya nnyo embwa n'amanya kunyanguziza ennyama y'embwa embwa ewooma bw'eti n'ekizibu omuntu osipootinga nti eno ennyama yaki ya mbwa ate nga mu kugisala efaananira ddala wogw'oba togimanyi ogirabira ddala nga embuzi kati ku zina embwa ezitayaaya n'osanga embwa ku kibuga nga tezirina we zisula embwa ndwadde zirina ebibwa embwa nkyafu omuntu ye walabako emu tekimugaana kugiwooyawooya oba agikutta atya oba atya n'agala n'agisiba emigwa n'agisala n'agifumbira abantu basobole okuba nga bagiya ye afudde ku kya ssente nti nyingiza naye omuntu bw'amanya nti nno waliwo abantu abatunda emicomo gy'embwa kisobola okumujja ku nnyama y'oku luguudo naye gw'omanyi bantu bameka abafuna mu ogw'omulimu kibanga walaba abantu abatunda enkoko enfu ye nga ne waagenda gye bazirundira bamuguza nfu ennamu yaagumu kitundu enfu ya kakaaga oba kasanvu oli n'ente ne bwefa era tisika agisala n'agitunda kiregeeza ebintu ebyo bigenda kugobesa abantu ku nguudo abantu abatambuza obucomo
Government yeveye gamenti batunda enyama yembwa. Omuntu ogenda kusala embwa y'omuntu kubebya yogera mubimanyi. Kasite kigwa kugwe kikwatako oba kuwawa gulu aliteeka nga litandika okubaako kyerikola. Olajja kokyakabwako omuntu ng'oli akabwaka akaagala babagaga batina okuba n'obubwa. Ng'akaagala oli akooki. Agenda gamba abantu abatambuza obunyama nabo tubalabe ng'abatembeeyi tebakyakkirizibwa. Oshogera bulungi. So tulwanyise ebintu bwe bityo. Temwonoona mirimu gya bannammwe kubanga bagiwereddemu abaana. Bagiguzeemu amataka n'ebirala. Kati mu mbeera bw'etyo nkubiriza abantu mwenna mwenna. Bannange era naawe ennyama bw'obanga ogyekengedde gireke. Gireke. Abantu batunda ennyama eyayiseeko. Kati njagala nnyo bano abantu abatunda ennyama naddala oku stop overs n'olaba nti basi weyimirira baleeta ennyama enkoko n'ebirala. Nti abantu abo bali organized. Babeera ne price ng'eri constant yeemu. Ono bw'abanga atunda enkoko ekifi 15,000 era bonna bonna we bajja okitunda. Baba tuna amazzi ga 10,000 bonna bonna we bagajja okugatunda ekibumba n'ebirala. Bakikolera wamu. Ate era bw'ofuna omuntu n'atakuddiza balance omuntu basobolera nga abantu 20 naye era n'oba obanya nusu 5 era babeera bamanyani gw'obibanja era obagamba gundi tampadde 5 byange nga bamuyigga sinakiri bayinza okumugoba mu katale. Kale mu mbeera bw'etyo bannange abantu mulekeraawo okuvumaganya emirimu gya bannammwe. Waliwo amawanga agamu gye batunda embwa oba gye bali ennyama y'embwa. Ojja genda e China bagirya, ojja genda e Ghana bagirya n'amawanga amalala bagirya. Era nga bo walaba eno emboozi gyeri mukola agamba yi hayi lwaki agaana abantu okulya embwa. Munnange era ne restaurants ezimu ojja kwesanga zifumba ennyama y'embwa bagimanyi ne bagaana ne bagikola ki? Ne bagirya. Ngaffe tukera ku machana tuli enseenene. Nga ogena mu ggwanga eddala tebazirya bafuyira nfuyire. So na kino bwe kiri nti wano kali kyeyaffe ekulagira ddala nti embwa teriibwa. Kale ogena ku bannaffe baneeno abakkiririza mu buwangwa bajja kugamba embwa ya ddungu. Embwa ebeera mu jjajja ddungu. Embwa ebeera mu jjajja ddungu wanaali embwa ojja bolidde ddungu. So byonna byonna bibeerawo kifuna bulungi nnyo. Kyovola abantu waneeno baleetawo ebintu ne bagamba nti kino tekiriibwa ne kino tekiriibwa era ne tutandika okweddira. N'osanga nti segawa oba weddira nkima. Olya bulungi nnyo. Omulala nga weddira mbwa nga olaba ddoola n'amala wabukedde nti yeddira mbwa. Abalala weddira mpologoma w'ebityo. Saki nati ensolo ezo omanya nti teziriibwa. Kitegeera bulungi nnyo. So oyakwatiddwa naye kibi nnyo nnyo okuba nti abadde ayokya ennyama y'embwa. Nze sigawa mu Rashidi.